Abawinza mu kibuga Masaka bakutte Nalongo atemera mu gy'obukulu 5-4 ne mutabani we n'abantu abalala kubigambibwa nti yakkira bba n'amutta n'oluvannyuma n'amuwanika ku muguwa. Abakwate kuliko Nalongo na Maganda Anifa ononga ye Namwandu n'eddungu Erias Muzeyi mutabani w'omugenzi Nansera Musa nga muganda w'omugenzi n'omupakasi wa waka Migadde Godfrey. Maganda Hanifa, Migadde Godfrey, Dungu House, Nansera Musa. Bano basimbiddwa maaso g'omulamuzi Tonjire Joshua ow'eddaala erisooka e Masaka ne basomerwa emisango omuli okutta Ssalongo Erias Dungu eyali amanyiddwa nga Daida ku kyalo Nkuke mu disitulikiti y'e Masaka. Obuvunaanyizibwa gwa kutta Namaganda Anifa olumu nga bakuyita Nalongo Migadde Godfrey ali Mande Dungu Nansera Musa ng'ennaku z'omwezi lumu September 2022. Okay, village Masaka district. Mwatta Bano omulamuzi akabatemyenga kkooti eno bwetalina buyinza kuwuliriza musango guno bwe batyo ne basindikibwa ku alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'11 omwaka guno. Kkooti eno terina buyinza kuwuliriza musango guno n'olwekyo abatuuse ku limandi paka nga lumu ogw'11 2022 gy'okudda atandika okuwuliriza omusango eno mu kkooti eno. Bwe tutuuse ku kyalo Nkuke wagambibwa okuba ettemu lino abaayo batubuulidde ebyaliwo nga baawulira enduulu okuva mu maka ga Ssalongo Daida n'ekyaddirira kubategeeza nga bwe yali yeetuze. Omwana ngambe nti wa Daida awulira omulanga ja tuyingira mu tusaneza nga Nalongo ng'akaaba ne mubuuza kiki mulanga kiki kiki ky'obadde ng'angamba Daida yeetuze. Nyingira omumunda nasanga abantu bakuŋŋaanye bulungi nnyo. Nyamuka kojja we yali olwagamba nti we yeetugidde ne mmutunulako namukubako eriiso limu ne nfuluma wabweru ne mba nfuluma wabweru nensanga kojja Nansera ku mulyango ng'akutte oba yali akutte kambe alina kitu kye yali akutte ng'agamba mwanguwe tusale yaani Daida tumutwale tumuziika ne mubuuza kojja lwaki opapa okujjayo kojja nga ne bannamawulire tebannajja tulabe basawo okukebera ki kojja. Bazanya Julius nga mujjwa mu maka gano agamba nti we yatuukira okudduukirira enduulu yasanga Ssalongo Daida alengejja kyokka ng'omu ku baganda b'omugenzi nga kati mukwate yali yeejaga ng'ayagala omugenzi aziikibwe mu bwangu awatali kumala kwekebejja mulambo ye kye yagaana. Alina kitu kye yali akutte ng'agamba mwanguwe tusale yaani Daida tumutwale tumuziika ne mubuuza kojja lwaki opapa okujjayo kojja nga ne bannamawulire tebannajja tulabe basawo okukebera ki kojja lwaki togumiikiriza. Mutabani w'omugenzi omukulu Isma Dungu naye atotodde ebyaliwo okutuusa lwe yeekubira enduulu mu ofiisi ya aduumira poliisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga ng'ono ye yamuyamba n'asindika abasirikale abeekebejja kitaawe era ne bakizuula nti basemutte. Wabula na ddakiika 2 abaleeya ne bajja bangi nyo batuka abantu siikale nga 6 ne tuyingira nabo ne siikale ono yalina bano ne batuuka ku mayiti ne bajandika gyetegereze kumeezeka nga 15. Omusirikale omu ku bo najja n'atuuma n'atugamba nti omuntu ono teyeetuze basemutte. Abatuuze nabo bagamba nti ebigere bya Daida byali byeraga lwatu nti teyeetuze wabula basemutte. Bwe namala ogyetooloola ne ndaba nga Dungu enfa gy'afuddemu afudde bw'ati okugulu akukoze bw'ati engattemu agyambadde endala egize eŋŋamba nti aa omuntu ono takoze yeetuze. Abooluganda bagamba ebya Daida okwetuga okubeerawo ng'eggulo limu yatunze looji era yaliko ensimbi ze yaweereddwa n'endala nga zireetebwako olwo era ng'omu ku baakwatibbwa ono nga ye muganda w'omugenzi yali akimanyiiko. Yali atunze looji kaakati ng'omuguzi ku makya okwagenda kuleeta ssente Nansera yankubira essimu. Ssentebe w'ekyalo kino Mpungu John agamba nti Nalongo ono yamutuukirira nga yeemulugunyanga bba bwe yatunze looji kyokka n'alemwa okumuwaako omugabo gwe yali ayagala. Naye nze sikkiriza kunda looji eyo, looji eriko omugabo gwange, banja ssente zange, nze sikkiriza kunda looji. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.